Weewaawo, kakati nnyabo ogambye nti wafunye ekirooto nga waliwo omwami n'omukyala nga balabika bafumbo naye nga bavubukavubuka, nga balabika bafumbo, ggwe Zayina. Waloose omwami n'omukyala nga balabika bafumbo naye nga balina omwana waabwe, naye omwana oyo nga muwala. Omwana oyo omuwala babadde baamutunga eno wansi mu bukyala, akasolo kali wakati naye sayidi y'eno n'eyeeno ze twandiyise empataanya, nga baazitungamu wuzi, ng'era wuzi zikyalimu, wuzi zibadde zikyalimu nga tezisikibwangamu. Kati ogenze okulaba omwana oyo, omwana waabwe oyo omuwala ow'abafumbo abo ababiri, ogenze okulaba ng'akutte emmindi ng'eringa nga ya kulimu bwe bityo, nga bikala by'abazungu bwe batyo, n'omugamba mpa nyweko, n'akugamba nedda. Simanyi alina w'agambidde nti bajjajja be baba nga si gye baagala, ekwokya biki biki bwe bityo. Kaakati ogenze okulaba nga mu ngeri y'emu mu kirooto omwo ogenze okulaba ng'ate oli mu lubiri gye wali otambuliza ensonga. Kati n'osangayo alinnyiddwako empewo, alinnyiddwako empewo mu bantu bonna alonzeeyo ggwe. Abadde akutte emmindi ya bbulaaka. Okitegedde? Kakati ne bwe simalayo bizzeeko, nze kankwanukule ekirooto kyo kino. Kakati nnyabo Zainabu oba Zainabu Aziiza oba Zainabu oba Zaina, naye ndowooza Zainabu. Bazayina nno batera okuba n'eddalu, batera okuba n'eddalu, bwe baba tebannaba kumanya lubaale batera okuba abenzi, batera okwagala ennyo ebintu by'abasajja. Omuntu gwe bayita Zayina, Zayina, batera okuba bajagujagu, ab'ebigambogambo, batera okuba basanyufusanyufu, batera okuba abenzi, ate batera okuba abakalukalu, baagala nnyo ebintu by'abasajja ebyo. Okitegedde? Abalenzi, okitegedde? Bazayina, omuntu gwe bayita Zayina, okitegedde? Era ne mu kirooto ky'ono balaze alabika ono yakolako ku bwenzi, oba bw'aba teyabukolako, ebintu by'okwegatta bino byabanga bimuwoomeranga nnyo, ate ng'aliko omuzimu nga tegubyagala. Era mu kirooto kye mulimu omuwala gwe batunze wuzi wansi, lwakuba kati kino ekirooto ntayinza kukimanya, alabye batunze eno mu mpataanya, eno mu mpataanya. Kati ye engeri gye batamanyi bya bubaka, tamanyi nti baamugaana eby'abasajja, akasolo baakatunga. Kati ye tamanyi bino, kati mbyogera na mukaama, tampulira. Kati ye mukazi wattu tamanyi nti baamugobako eby'abasajja. Kati alabika abeerawo, kati alabika ne gy'ali oluusi ndowooza, kuba tosobola kuŋŋamba nti ebbanga ly'amazeeyo tafunangayo amwagalamukko. Kati tamanyi nti baabimugaana, naye ng'ekituufu baabimugaana, ze wuzi z'alabyeyo eno. Kati omwana omuwala alabye eno akasolo eno gye kayisiza eno, akasolo k'omukazi nga bw'okamanyi, omanyi kabeera nga bw'onoogaa nti kitabo kya mpapula bbiri. Kati olupapula lw'eno oba tugambe ettama ly'eno n'ettama ly'eno, kati ettama ly'eno mu mpataanya wano ne mu mpataanya z'eno mu kirooto kye alabye omwana oyo baatungawo mu mpataanya, ono bamulaze mu mpataanya. So kati ono tasobola kumanya kirooto kino nti akasolo kali mu lwatika lwako ze mpataanya ze bategeeza. Okitegedde? Kati ye musiru tayinza kumanya kirooto kino. Kati eno mu mpataanya z'akasolo mu kirooto kye kibadde kiraga nga baatungayo wuzi, era alabye zikyaliyo. Kati ono yatamanyi nti baamugaana eby'abasajja, baamusiiringa, ate ng'ono luli edda yalinga tasulirawo. Kati era nakati ayinza okuba takimanyi, kati takimanyi nti buli lwe yeebakibwako omusajja musango. Mu budde buno talina kasolo, talina kukagaba. Kati kansooke nve mu ebyo, nange nandagga nnyo. Kati yo kansooke nveeyo, kayo kansooke nveeyo nzire ku mulamwa. Bambi mukazi yambuziza ekirooto kyate mbadde nzize mu ludomo, oba bansala busazi kanyata, oba kweyogeza, oba ludomo, oba kajanja, oba kulokopya, oba lugambo. Nza nange nabaamu n'olugambo, buli budde neeyogeza ng'olwanobako. Katono ate mbadde mubbira bibuuzo, akasolo baakagaanamu ak'omusajja takimanyi. Ebyo kambiveeko. Amiveeko aleka luli obwenzi kwe yabanga atudde teyo nga bimuwoomera okufa obufi. Abantu bazayina we babeera be bayita bazayina. Ekinneesibyeko nakyo kambiveeko ebyo ebigambo nayo binneesibyeko kati mbeeyo mbivuddeko kati kanzire ku mulamwa. Kaakati nnyabo obubaka bwo buno abafumbo ababiri nga bavubuka b'obadde olooteramu ye geegi gy'olimu oyo ye taata ne maama ye Ssaalongo ne Nnaalongo abakutuddemu oyo kabaka ne maama. Omuwala mu bufumbo bwabwe omwana waabwe ye ggwe. Omuwala olabye ng'omuwala oyo baamutunga mu mpataanya zino ez'eno ez'akasolo eno ebbali w'ebisambi eno akasolo we kayisiza ak'omwana omuwala ze tuyita empataanya. Mu kirooto kyo olabye nga baazitungamu wuzi nga baazitunga era n'olaba wuzi ezo nga teziggyibwangamu. Kale ekitundutundu ekyo taata ne maama ye kabaka ne maama ekyo nkikunnyonnyodde. Omwana ali wakati waabwe ye muwala ggwe muwala waabwe. Essaawa eno gw'oyita taata gw'oyita kabaka taata kabaka bulamu mu budde buno. Kyokka ate era ggwe omu gw'oyatula ekitundu kiri eky'abafumbo ababiri ggwe muka kabaka. Naye mu kaseera kano nga tolina kye wali omuwadde ng'akubanja kati oba ofukamira ku byoto okoola taata kabaka bulamu ne maama Nabinene. Naye bw'oliba otambuza ensonga olituuka okubeera mu ddaala eryo nga ggwe maama nga kabaka kabaka ye bbaawo ye balo. Awo simanyi oba otegeddewo. Kaakati mu katundu k'omwana waabwe kati essaawa eno ggwe mwana waabwe naye baakugaana okuddamu okukola ebya sekisi. Era essaawa eno bw'oba obikola ojja kufuna okusoomoozebwa mu bulamu bwo. Kale ekyo nkikunnyonnyodde. Bw'oba essaawa eno obikola, bw'oba olinayo abikola, bw'oba obadde obikola, ojja kusanga ng'okusoomoozebwa mu bulamu bwo okutali kwa njawulo nga ggwe okwereetera. Oba nga bw'oba obadde obanja mukama wo n'aba ng'akudaaza mu kukusasula oba nga bakulya ssente zo oba ng'ofuna engeri y'okulumizibwa oba okusoomoozebwa oba ebirooto eby'entiisa oba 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 endwadderwadde ezikutulatula mu mubiri kale ebintu ng'ebituuka ku bulamu bw'abantu. Olina ekintu ky'olina okumanya bw'oba okola ebintu bya sekisi ne bw'aba boyfriend omu ne wuzi tebazigyangamu. Jjukira walina olubiri gye watambulizaako ensonga. Olubiri walinako olubiri gye wali otambuliza ensonga. Ensonga ezo n'ozireka mu kkubo n'ogenda onoonye ssente. Era bajjajjabo ne bakukkiriza mu kukkiriza baakutuma kunoonya ssente si busolo. Bwe baali bakuta baakugamba ensonga nga bwe zikomye wakati nga bwe zikomye wakati tosobya tozisobya genda nga bw'ogenza obeere musisita ppaka lw'olinnyuka oba okutte contract ya myaka 2 oba myaka 3 olina okukuuma ekiragaano kya jjajjaawo. Okitegedde? Wuzi z'olabye ku mabbali g'akasolo mu mpataanya bakulaze baatunga kasolo. Gwe ne bw'ofuna otya obwagazi butya oba olabye TV oba olabye ki oba mpapula z'amawulire oba olabye bantu bali bwereere oba ki oba ofunyemu birowoozo by'omusajja gwe wayagalako biki togeza n'olinnyisa akasolo k'omusajja mu kasolo ko. Ekyo kye kitegeeza. Tosobya ensonga we zaakoma. Olubiri lwe walimu lwe simanyi naye olina olubiri lwe walimu. Olubiri lwe walimu n'osaba ekitundu eky'okugenda okukola ssente ne bakukkiriza okugenda okukola. Naye mu kyo baakuteekako ssiiru. Ensonga ezo ziridde emabega. Ebbanga ly'omazeeyo bw'oba weegattamukko n'abasajja ensonga zo zaddako emabega. Okitegedde? Tokkemebwa akasolo ko n'okatega n'oteekamu ak'omusajja okutuuka lw'olinnyuka n'oddayo mu lubiri gye wali. Olisobya ensonga zo we zaali zituuse. Kye kikulaze taata ne maama nga balina muwala waabwe baamutunga wuzi mu mpataanya ezaawula akasolo sayidi ne sayidi. Kyekyo. Simanyi lubiri ki gye wali, simanyi lubiri gye wali. Naye ekyo kye nkubuulidde. Ensonga zo we zaakoma okomangawo ng'oli mulamba nga bwe wagenda. Okitegedde? Kansubire nti ekyo okitegedde bulungi. Kakati omuwala oyo abadde omutunge w'akasolo ye ggwe wabula ajjidde mu kitundu kya jjajjaawo muzimu. Kwe kulaga emmindi eno ng'omusaba leeta nyweko n'akugamba nedda, esobola okukwokya, esobola okukola ki bw'eba nga si yeeyo. Si buli mmindi nti olina oginywa, jjajjaawo akwawulidde. Era ekirooto ekizzeeko kikulaze nga oli mu lubiri gye wali otambuliza ensonga nga tonnagenda ku mirimu. Olubiri olwo walimu jjajjaawo n'alinnya ku mutwe. Emmindi gy'akulaze ebadde nzirugavu, emmindi eyo ya muzimu gy'olina okunywangako. Ya muzimu gy'olina okunywangako. Nkiddamu, ya muzimu gy'olina okunywangako. Naye bw'oba nga okuva lwe wagenda ku mirimu nga akasolo ko baakawaayiramukko, eyo yali nsobi. Ensonga za bajjajjaabo zijja kudda emabega ku lulwo, zijja kuziŋŋama. Era ye odiyo eri gy'obadde oloteramu omwana oyo ow'amagulu amalebevu Namatimbo. Bw'oba okyalaba omwana oyo, kati ggwe wennyini nnyini oteekwa okuba ng'ensonga z'olina w'oziddiza emabega. Bw'oba nga si ekyo, nga toyagalanga ku musajja eyo gy'oli, oyinza okuba tomwagalangako, ekyo tetukigaana, kubanga abamu abagenda eyo ku byeyo temufuna waazi z'abasajja, ate abamu bazifuna. Bw'oba tomwagalangako, ky'olina okumanya, ebbanga ly'olina okukoleramu ensonga ligenda likeerewa, ogenda okeerewa, ensonga zigenda zikona. Kwe kulaba omwana oyo Namatimbo. Era omwana oyo Namatimbo w'oliddira kuno, first nga tonnaba kukola kintu kyonna, ogendanga mu mbuga ya Maama Nambi n'okoleramu ebintu bye tukulaze mu audio eyo esoose. Tukugambye ogendanga n'oyambaza Maama Nambi gomesi n'ekiwuzi n'ekitambi, n'obikka taata Kintu ekkanzu, ogabulanga Mayanja ennyama n'amata n'amagi, ogabulanga abalongo ba Nambi, amagi tegabulangako, obikkanga abaana ba Nambi, otwalanga entungo n'obulo, otwalanga enkoko ya Nambi. Enkoko ya Nambi etera okubaako akakoofiira waggulu, bwe kaba tekaliko etera okubeera eya kitaka kiwembawemba bw'etyo. Okitegedde? Obitwalanga. N'asobola okukuggyira Namatimbo mu kkubo kuba yamuzaala. Naye ng'ensonga eyo ereeta Namatimbo, oteekwa okuba olina weweegayaaliridde mu nsonga oba ng'omenya amateeka agamu ku gaakufalaasirwa. Waleka ensonga mu kkubo, wali otambuza ekitundu kya tata ne maama mu butalabika. Okitegedde nga basaalongo bakubanja ne bamaama bakubanja, kye kireese amaka g'omwami n'omukyala nga balina muwala waabwe nga bamutunga wuzi mu mpataanya z'akasolo. Kye kibadde kikulaga nti baakuteekako ssiiru. Bw'oba weetantala n'oyagala omusajja yenna ebbanga ly'omaze ku mulimu n'akuteekamu akasolo ate nga baateekawo ssiiru, bye bimu ku bireese Namatimbo. Bw'oba nga tokikolangako, ng'okuva lwe wagenda tofunanga waazi ekwana musajja eyo gy'oli, kiri mirundi ebiri, oteekwa okuba ng'olina engeri gy'okeereyesezza ensonga z'abajjajjaabo ng'otandise okuzannyira mu budde bwazo. Kyokka ensonga ezo zikonyezza, ziziŋŋamye, naye kiruma nnyo omuntu okubaako ne we wakoma ate n'oddayo emabega. Ekyo ky'oba omanya. Weewaawo, ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.